الذين إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. عن أبي قتادة أنه سمعه يحدث عن رسول الله أقول هذا حديث عبد الله بن أبي قتادة عن أبي قتادة أنه سمعه يحدث عن رسول الله أنه قام فيهم فذكر لهم أن الجهاد في سبيل الله والإيمان بالله أفضل الأعمال. فقام رجل فقال يا رسول الله أرأيت إن قتلت في سبيل الله تكفر عني خطاياي؟ فقال له رسول الله نعم إن قتلت في سبيل الله وأنت صابر محتسب مقبل غير مدبر. ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كيف قلت؟ قال أرأيت إن قتلت في سبيل الله تكفر عني خطاياي؟ فقال رسول الله نعم إن قتلت في سبيل الله وأنت صابر محتسب مقبل غير مدبر إلا الدين فإن جبريل قال لي ذلك. رواه مسلم وغيره. twagamba twasuubiza nti tugenda kusoma ku banja lya shahidi, ku banja lya mujahidi. Omuntu twakiraba nti buli eyagamba nti la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah mwetaavu eri shahada, kiraba nti ejjana erimu amadaala 10 gonna Allah azza wa jalla yagategekera abashuhada. Ne tukiraba nti tewali atalina bwetaavu eri okusonyiyibwa, kubanga ekimu ku byengere ebisinga okuba ebinene omuntu byafuna afiiridde mu kubo lya Allah azza wa jalla kwe kubeera nti asonyiyibwa buli kyonono kye kyonna kye yanyiiza Allah azza wa jalla. Tewali muntu atasobya, ekyo Allah yakiwaako obujulizi n'aga nti la yaqdi al-insanu ma amara, ndoza aya bwetu bwegamba omuntu tasobola kutuukiriza bye nnamugamba. Kitegeeza ki? Nti lubeerera abeera asobya. Nenda binaki tutegeeza nti kullu bani adama khata, abaana adamu bonna basobya. Twakiraba nti twetaaga shahada fenna. Twagamba tugenda kusoma ku bbanja. Kati mu miryango gya jihadi bawandiikamu isti'idhanu sahibi dayini, nti omuntu bw'aba ayina amubanja ekiseera ne kituuka olutalo ne lugwawo, bw'aba agenda okulwana ateekeddwa okusaba ono amubanja nti njagala kugenda kulwana, onzikiriza ngenda amakulu nsonyiwa bwe mba nfiiriddeyo wa hakaza. Bakijjawa tugenda kulaba waje bakijja ekigamba nti olina okumala, kyandibadde kirungi okugenda okusaba akubanja, wabula ekyo kibeerawo ku jihadu talabi. Ekigambo ghaziwa kitegeeza talabu, kunoonya, kukuŋŋaanya, talabu.
kati Gaza yaghizu talaba yatlub kati olutalo bwe lubeeranga tugenda jindi kulumba bakafiri bayo kubakoola bajje mu busiraamu bwe bagaana bawe jizya gwe musoro bwe bagaana tubatte tutwale byonna bye balina ekyo baulama bagamba nti mwekyo kale omuntu ayogereko n'ebbanja amusabe wabula bwe kibeera nti ate kati aduyi yazze gye tuli ayagala kutujja ku ddiini yaffe azze kutulwanyisa atufuge nga tufugira ku bukafiri then awo tewabeera kusaba omwana tasaba muzadde ow'ebbanja tasaba mubanja omuddu tasaba mukamawe agenda okukola hijja tagenda kukola hijja alina kugenda mu lutalo omukazi naye akwata ekyokulwanyisa amakulu olwaleero kati ng'embeera gye mulaba tulimu mu nsi yonna asbaha aljihadu farala ainin buli muntu ateekwa okulwanira wonna waali mu nsi yonna lwaki George Bush emyaka 10 egiyise yalangirira naga nti tugenda kubaddamu crusade kitegeeza abakatoliki we baalumbira abasiraamu ne babatta okubajja eyo yonna mawanga gye bali nikibeera nga kitegeeza nti ekyo kyali kulangirira lutalo ku busiraamu kati buli muntu yenna buli musiraamu waali mu nsi yonna alina kusitukira mu n'ekyo omukisa omubi nti abeeyita abasiraamu olwaleero bali mu tulo edduniya yabamalamu ebyo byonna tebibakwatako ekikulu ennyo kwe kubeera nti George Bush agambye pulezidenti wa Amerika agambye nti aguddewo olutalo ku basiraamu abatomedde ebizimbe abasiraamu kubanga ekimuguzizaawo olutalo ku basiraamu kubanga abatomedde ebizimbe byewuwe babadde basiraamu so nga teyaggulawo olutalo ku bakatuliki nga omuvuka gwe bayita McVeigh ateze bomu Oklahoma netta abantu 68 teyagamba nti McVeigh James oba yali ateze bomu netta abantu 68 nolekyo abadde wa mukatulokole kakati nziguddewo olutalo ku balokole nedda okuva olwo lwe yalangirira nti aguddewo olutalo abakafiri abali eno munda mufe naye nga balina mannya ga Kiwarabu bakoze kinene nnyo okumuyamba okusobola okutusaanyaawo n'okutulemesa naye wa intasubiru watattaku la yadurrukum kaiduhum shay'a Allah bwatu byatugamba yaga nti ebyo byayayogera tebibatiisa mwe mbaagalamu ekintu kimunze mubakwatire mulabe ekisooka tasubiru muguminkiririze ku kuntya kyabategeeza bwe munaaba muguminkiririza ku kuntya okutya Allah azza wa jalla nabagamba nze nti ebintu byensoma abantu be bakwogeraho nga bakunnyonnyola ndabanga omuba mukyalimu ekibulamu wabula eyannyonnyola okutya Allah kyeki kyangu nnyo wadde nga tututte magezi kulowooza nnyo ye Qur'ani yennyini then Nabi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallama n'atubuulira wawe kubeera mu mwanada Allah yagamba Suratul Baqara nti kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun mbawandiseeko mbakakasizaako okusiiba Ramadhan eno yennyini gye tulimu nga bwe nnakuwandika bwe nnakukakasa ku babasookawo ekyagendererwa kiki mu kusiiba la'allakum tattaqun mufune okutya Allah azza wa jalla kiki kye tufuna mu kutya Allah azza wa jalla mu Ramadhan kikino obeera wekka ng'ekyokulya weekiri ng'omukyala waali misana n'otabikozesa nga toyagala Katonda akulabe ng'omuwakanye obeera wekka ng'ekyokulya weekiri ng'enjala ekuluma nga mu butuufu okyetaaga ng'omukyala waali ng'omwagala naye n'ogumiikiriza n'otabitwala ng'oyagala Allah akuwe empeera akuwaane akusiime ankiddemu obeera wekka mu Ramadhan ng'enjala ekuluma ng'oli mwetaavu eri okulya ng'omukyala waali ng'oli mwetaavu gyali
naye n'omwerekereza n'ogyerekereza ebyokulya n'obyerekereza ng'otya nga toyagala Allah akulabe ng'omujeemera ng'otya nga toyagala Allah akulabe ng'omujeemera ekyokulya kibeerawo mu Ramadan n'ekyokunywa n'omukyala n'obyerekereza n'otabitwala n'otabikozesa ng'oyagala Allah akusiime akuwa empeera toyagala kufiirwa bulungi gyali buli olwe kubufuna mb'olwokuba obadde n'omukyala mb'olwokuba obadde ofunye ekyokulya kino n'okirya ne ekyokunywa n'okinywa ekyo ye takwa kikiri mu makulu ga attakuwa kwe kutya okukola ekintu kyonna ekyokunyiisa Allah era kwe kukola ekintu kyonna kyotandyagadde kukola olw'okululunkanira okufuna empeera ewa Allah okusiimibwa ewa Allah nabbi n'agamba nti ekyo kiririddawa mu muntu nabbi n'agamba nti hahuna kiri wano mu mutima gwe omutima guli wano mu kifuba kiri wano mu mutima gwe kati weetegereze mu mutima muno bwe mugwamu ekintu kitera nnyo okulabikira mu bikolwa katugeze mbadde mwogera n'omuntu n'ayogera ekigambo ne kikunyiiza kitera nnyo okweyoleka ku feesiyo nti onyiize mubadde mwogera n'omuntu n'ayogera ekintu ne kikusanyusa kitera nnyo okweyolekera ku feesiyo nti osanyuse obadde otudde awo mutima gwo ne mujjamu ekirowoozo nti emmere amazzi gayinza okuba nga gaweddemu kitera nnyo okweyolekera mu bikolwa ebiddako kwe kusituka mangu n'oyanguyirira n'ofuka amazzi mu kikopo ogenda oyongera amazzi mu mmere wahakaza ekyo takuwa hahuna ngana bwe yatugamba omutima okutya Allah azza wa jalla kuli wano wabula ebikolwa ebiva wano mu kifuba bye biraga omuntu nti atya oba tatya Allah azza wa jalla n'olwekyo nayimiriddeko awo ngambagamba nti taarifu ya taqwa ojja kugisanga mu suratu al-Baqara ku mwezi gwa Ramadan nasuna bakugenda mu maaso Lailatul Qadri yakulwakuna lyakusande ya a'udhu billah nganya kanchogere bwentyo nimekuba buzabuza mbutali bugenderevu nganya olwaliro mmeka olwaliro lumu enjalo akumeka lwakutaano zinaba mmeka 2 ku lwokusatu nga 3 lunaba lwakumeka nga 3 lunaba lwa mukaaga then nganya ku Sande nganya tujja kujja wana emisana kati ekire ekyo temula kati tugenda kuyingira mu kiro kati nganya betu najja wano kiro kyonna batingira ekyo yirayira tulokadi ayo mwaka gwa 2013 insha Allah taala kati hadithi ezogera ku Lailatul Qadri waliwo ezisiba n'ezisomulula ezisomulula zigamba nti kibeerawo mu nnaku 10 ezisembayo ezisomulula zigamba kibeerawo nga 24 oba nga 27 ezo zonna nezisibwako hadithi egamba nti kibeerawo nga 27 basi kitegeeza nti zino zaali mu shakka ezigamba ennaku 10 esembayo ezigamba 24 oba 20 zonna zibeera zimaze okusibwako nene egamba nti nedda Lailatul Qadri ebeerawo nga 27 mu mwezi gwa Ramadan ekiro ky'olunaku fulani kye kisookawo olunaku ne lulyoka lujja mu mbala y'eddiini kitegerekese bulungi bwe bakugamba nti ekiro ky'ejjuma yafa mu kiro ky'ejjuma kitegeeza nti yafa ku lwakuna ekiro nga bamaze okusala Isha olwokuna ekiro ekyo oluvannyuma lwa ashiri kati olwaleero oluvannyuma lwa ashiri kati olwaleero olunaku lukyuse bamalayika batubaddemu okuva ku makya kati bagenze nene swala bakyukira ku ashiri kati bazzeeyo kati kino ekiro kino enjuba nga bwe mulaba kati egenze kati kyekiro ky'olwokutaano naye ng'ate omusana gw'olwokutaano gwankya kitegerekese bulungi kati Lailatul Qadri ekiro oba kyakugera oba kyaki nabbi kye yatugamba Allah azza wa jalla yakyogerako mu Qur'ani n'agamba nti khairu min alf shahr kirungi okusinga ebiro emyezi 100 batugamba nti giri emyaka 86 83 86 emyaka 86 kati nabbi okugamba nti Allah azza wa jalla okugamba nti kirungi okusinga emyezi 100 abamanyi ne batuvunuliramu nti bw'okoleramu ekirungi kikuwandikibwako nti okikoze okumala emyaka 86
naye batono nnyo mufa abawangaala emyaka 86 ne kati bw'oba osangiddwawo ekiro ekyo ku Sande ne tujja wano ne tuddayo ekiro ekyo weefungizeeko naawe kwolwo bw'obanga ng'oli mukkiriza ng'oli musiraamu tokola shiriki toli mu butadaa ogetekawe Allah ajja kukkiriza omirimu gyo Allah wakusaasira kwolwo n'osimbulayo ejjuzu namba alhamdulillahi rabbil alamin era nze nandisabye nti kwolwo tusaale ejjuzu ejjule kuba ennaku zino wabeera wabulayo olupapula nga lumu oba bbiri nga 3 pages oba papers ejjuzu okujjula ngeri gye tusomamu twandisomye ne tumala amakulu ekiro ne tumanya nti kuba nabbi yagamba nti omuntu bw'ayimirira ne imaamu mu Ramadhaani ku Tarawiya awandiikibwako nti asadde ekiro kyonna. Kati bwe kiba bwe kityo senga kwolwo tunaasaala ne imaamu Tarawiya tujja kuwandiikibwako nti tusadde ekiro okumala emyaka 83 kyengera kinene bannange ate nga ddala kituufu bw'otyo bw'ogenda okukisangayo emyaka 83 nze nafiira ku 48 nafiira ku 5 nafiira ku 6 nedda anti wayimirira Lailatul Qadiri ate nga ebalwamu emyaka 83 n'emyezi egigwamu kadhalika bw'obozzeeyo kale tosaala kulwokubanga tetukkirizibwa mu kiro okususeera ka 11 mu swala y'ekiro tuba tumaze okuzisaala wano mu Tarawiya wabula bw'obozzeeyo Qur'ani yo gigire eki yo gisome istighfaru zireete 10 obalibwe nti wazireete emirundi emyaka 83 ngoleeta 10 buli kiro kola yazikali endala nga 6 oba 3 oba 5 biri ne kitalo kusinzira ku Allah azza jalla kyanaaba akusobozesezza kolayo ibada ezinafuula ekiro ekyo ekyenjawulo ku biro byo ebya bulijjo obeerenga oganyulwa. Katuddeyo ku swadadul nsonga gye twabaddeko biidhnihi ta'ala nga twabadde tulaba obukulu bwa shahada. Kakati ebbanja twalabye nti jihadu talabi musabira wabula faradhu ain eri eya nga adu yazze ne tutuuka ku bya George Bush n'abakafiri abamuyamba nga balina amanya g'Ekiwarabu nitugamba nti abasiraamu wadde ng'omusajja omukafiri yalangirira olutalo ate nga ddala kituufu yalwangirira era lugenda mu nkola nakati ku ssaawa eno lukyagenda mu nkola kuba baga nti tugenda kubalwanyisa buli wonna we muli mu kanyomero k'ensi ekyo kyeyayogera ffe twandibadde tukyogera lwaki kulwanga Allah azza wa jalla yipatu bwe yagamba nabbi yagamba Allah azza wa jalla yagamba nti qatiluhum kafa kama yuqatilunakum kafa mubalwanyise mwenna nga nawe balwanyisa bonna kitegeeza bonna buli we bali mu nsi babalwanyisa. Then nabbi n'agamba nti qatilul ba'ida minhum wal qariba minhum wal ba'ida mulwanyisa abakafiri ababali awo okumpi n'abaliriddawa n'abali ewala. Allah n'atugamba nti nno qatilul ladhina yalunakum minal kuffari mulwanyisa abakafiri nga mutandikira kwabo abasinga okubabeera okumpi. Kakati tuli ku nsonga y'ebbanja twabadde tugamba nti balulama abamu bagamba nti kasita kibeera al adu as-swa'il adu yazze okutulumba tosaba muzadde tosaba mukama wo ng'obadde muddu tosaba mwami ng'obadde mukyala tosaba mwami ng'obadde mukyala tosaba ono w'ebbanja tosaba muzadde tosaba anything wabula okwata bukwasi kya kulwanyisa n'ogira ki n'ogenda okweŋŋanga omulabe. Kati mwetegereze kino qala ba'du ahli al-ilmi idhanu sahibi ad-dayn abamu ku bamanyi bagamba kikakata okusaba nannyini bbanja okumusaba okustanti ngenda kulwana osobole okubeera nti akuwadde radhi akugambe nti bw'oliwa Allah waliba akuwereddeyo shahada alhamdulillah nze sirina kyenkubanja sigenda kukubanja naye bw'oliwa okomyeyo ng'oli mulamu Allah n'akugabirira ngenda olinsasula. Wa umdatuhum fi dhalika entanda yaabwe gye balina kubasinzira okugamba nti oyina okusaba akubanja kyekyafayo kye mbasomedde. Abu Qatada
agamba nti olunaku olumu nabbi sallallahu alaihi wasallam yali ali awo n'ayogera gye bali ng'abaagaza okulwana entalo z'eddiini. N'agamba mu bigambo bye yayogera anna al-jihada fi sabilillah, nti okulwana entalo z'eddiini obusiraamu bubeere nga bwe bwa waggulu obukafiri nga bwe bwa wansi, wal imaanu billah, n'okukkiriza la ilaha illallah gy'emirimu egisinga obulungi, emirimu gyonna egisigaddewo mu busiraamu. Faqama rajulun, nabbi bwe yayogera bw'atyo omusajja kyeyava asituka n'amugamba nti munnange omubaka wa Allah, olaba otya senga mba nzitiddwa mu kkubo lya Allah, ebyonoono byange byonna binsonyiibwa. Nabbi n'amugamba nti na'am, bikusonyiibwa ku buno obukwakkulizo. Akasooka, in qutilta fi sabilillah, ng'obadde olwana obusiraamu bubeere nga bwe butufuga so si bukafiiri. Wa anta swabiru, nga bakuttiddewo nga todduse, kuba osobola okudduka era kyase ne kikwata. Wabula ng'ogumiddewo awo nga bajja ne bajja n'olwana paka lwe bakukwasizza ekyasi ekyabo ne kisooka okukwasa n'ofa. Wa anta swabiru, ng'ogumiikiririzaawo. Abasiraamu awantu abo tewagumiikiririzika, nze kyenjogerako nkitegeera. Ekyo bakuwadde n'ogumirawo kiba kyengera kinene. Aba alina obulungi bwakwagaliza obutali gwe buno kati bw'olabako. Alina obulungi bwakwagaliza bakutegekedde. Ebintu ebyo ngeri gye bibuwatukamu definitely bitwala butwaza omwoyo gw'omwana Adamu. Bibeera nga bimu aiminze ne bimukwasa. N'olwekyo oteekwa okubeera ng'ogumiddewo. Ekyokusatu, muhtasibu, ng'onoonyamu Allah kukusiima. Totya nti amiri ajja kunyiigira, nedda. Muhtasibu, ng'onoonyamu Allah kukusiima. Muqbilun, ekirala oteekwa kuba ng'otunudde eri eryaduuyi ng'obadde osonga. Ng'obadde osonga makulu, ng'ogenda mu maaso eryaduuyi, ng'ogenda maaso n'okulwana. So si otadde mutwe ku ttaka w'okubira ebyasi, naye omutwe bagutadde edda mugundi mu ttaka, tosonga. Bakugamba songa, ogaanidde waa, gwe ekyasi bwe kirina kukwasizaawo omala biseera byo, omaze biseera byo. Nabbi agambye nti muqbilan, oteekwa kubeera ng'osonga, ogenda mu maaso eryaduuyi, ghayru mudibirin. N'ekyo n'akiddamu nga kinyonnyola kisoose nti mukubira, ogenda mu maaso ghayru mudibirin. Toteekwa kubanga odda mabega. Toteekwa kubanga odda mabega. Mujjukire basiramu bannange, Allah yagamba tabaraka wa taala, ya ayuha alladhina amanu idha laqitum alladhina kafaru zahfa fala tuwalluhum al-adbar. Bwe mbeeranga musinkanye n'abakafiiri mu lutalo, ng'olutalo lubaddewo ne musinkana nabo, fala tuwalluhum al-adbar, temubakubanga mabega, temuddukangawo. Allah bw'atyo bwe yagamba, temuddukangawo. N'agamba nti waman yuwallihim yawma idhin dubura, yenna aliddukawo ku olwo okujjako ng'ekimu akyusa bukyusa pozisyo kugenda kufurankinga, oba ono amugambye kutwala musaada, nga bwala wa Bagidadi bwe yagamba Wandera atwale omusaada eri mu maaso. Wandera n'agaana, yensonga lwaki olaba kati ali mu kinnya. Nga bwala wa Nasuru bamugamba asonga akola advance n'agaana, yensonga lwaki olaba kati ng'ali mu kinnya. Kiri haramu mu ddiini kamanda okukugamba nti songa n'ogaana. Allah yagamba nti waman yuwallihim yawma idhin dubura illa mutaharrifan liqitalin, tokkirizibwa kuvaawo okujjako ng'okyusa kakodyo nga kwe nkugambye okutwala franking. Oba ogenda dduka, ogenda ogamba wabazoka nti akube ku muti guli, ekyo okuvaawo okumuvinga bwoti kyekyokka. inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffa ka'annahum bunyanun marsus. N'olwekyo aw mutahayizan ila fi'a faqad ba'a bi ghadabin min Allah wa ma'wahu jahannam. Allah yagamba oli mukkiriza, oli musalafu, wakkiriza Nabi Muhammad, ani kamanda Nabi Muhammad yennyini mu lutalo mwali, koonoddukawo muliro. Era nze mbasoma mu Qur'ani netuka ku ayo nebuuza nti basahaba bakola batya yawma hunaynin idh ajabatukum kathiratukum falam tughni ankum shay'an. Nesijukira gazwatu Uhud obadduka ningamba bakola batya, naye Allah sajala mulungi yabagamba yabakakkanya emyoyo naga nti walakad afa Allahu ankum, yabasonyiwa ko. Naye jukira munnange ebyo byayita, baali bakola ebintu bingi nnyo abasajja ebirungi mu ddiini eno.
kiri kyabagwako bugwino kibamalamu amaanyi nga sitaani erangiridde okunagisa ku Iblisi nga gulangiridde nti Muhammad atiddwa bannange Muhammad atiddwa Sahaba ne bagwamu amaanyi Allah yanyiiga n'ayogera ebigambo bingi biyitirivu ku nsonga eyo nolwekyo gwe munnange gwe mpale enywera na lukoba gwazze olwaleero ebiwulira wano olwaleero basahaba tebabiwulirako ne Allah akugambye nti ate ne bibinaabwatuka noddawo fakati baa bighadhabin min Allah obeera otakudde obusungu bwange Katonda bw'atyo yagamba obeera otakudde obusungu bwange naye gwe tolaba obeera nga obadde mukyala otya okukola ekintu ekinanyiiza omusajja nedda kale omusajja kale ku mukyala naye oyinza okubeera ng'oli musajja ng'otya okukola ekintu ekinanyiiza omukazi just omukazi ekyo kireke akaanako katootoko osobola okutya okukola ekintu ekinakanyiiza saakoogera saakazannya wabula ka bebi ng'otya okukola ekintu ekinakanyiiza era okukajjako ejjirita olina kunoonya ekyogenda okukawa olina okukasekesa kukakola ki kanyonyogera olekogire ekintu ogikajjako bw'ogikajjako omulundi ogumu ne kamala kakwata mu ttama kikukola bubi otya okukanyiiza abayi bwe kiri kitya okunyiiza Allah Rabbu samawati wal ardh kinene nnyo ekyo bannange kinene nnyo nolwekyo mukubirani zekye nabagamba nina omuguwa gwangaawo Allah asajala lwalinga bira bwekyo okugenda okusengana bakafiri nina okugwesiba oba mudiganamu okugunsiba nze nja kugwesiba Iblisi bannange mbi Iblisi mbi ogenda okwekanga nga mamwembe gakukuga oli eyo nziruseewo ate otandika okutagala ne b'otagala ne b'okola ki oba omaze okukigwamu akati ogenda okugira bwoti amagulu nga masibe nolwekyo kyalina gyogira ki gyojja olwaleero luno biidhini Allah ayinza okunyamba nange neefuna ejjana olwaleero nange nyinza byonna byonna lwaki sikoma wano ye njanoonya kimu kugenda wange terukoma wano Allah sajala nga bwampadde hapa biidhini Allahi taala Allah nakuwa kyasita safari obeera owonye ebintu bingi bannange temwalabanga Hamza yatuluma Uhudi naye ebyaddirira wakati wa Ali ne Muawiya oluvannyuma lw'okuva kwa Nabbi tetwamwegombesa tebaalaba ku bino nga sahabi ne sahabi bebakubagana tetwalaba ku bino nga nnyaffe Maimuna bamusise ku nsolo n'agwa wansi mukyala wa Nabbi n'abanuka ku ngamiya ekoma eri waggulu bweti n'agwa wansi n'akuba wansi embiriizi tetwalaba ku bino ng'abasajja abasahaba bafumita haudaji akayumba omwekwese nnyaffe Aisha ahabbu nnasi ila rasuli rabbil alamin oba owonye bingi basiramu bannange kuba tetumanyi bijja mu maaso fitina mpitirivu obungi Allah asajala wakutwala n'osirikirawo alhamdulillahi rabbil alamin ate tolumwa na kulumwa kyosembayo nnyo ekinene nnyo ye wasiwasi ebyasi nga tebinnaba kutandika kasita ebyasi bitandika pap bisigadde olabira bulabizaawo ng'olutalo luwedde nga tofudde mubuuze abali balwanyeeko olabira bulabizaawo ng'olutalo luwedde nga togize eki nga tofudde omusajja asobola okukuba waggulu awo n'akukutulirako obuti n'abanga agenderera kukubikka bubisi maliti eyo gye mulaba eyo nga obuti bukugwako ng'alinga agenderera okukubikka obubisi waliwo kijana gwe banyumiriza nti bw'olaba essaati ye gye yabaddemu nga tulwana n'aba UN weewuunya nti yawonya atya ebyasi bino byalazeewa essaati ye yagenda namu naye naali yokka gye baakubye waabadde kuba yabaddamu n'aga nti kati nze nammwe era Allah n'agimumma shahada teyagimuwa naye essaati ye yonna masebo nasomera ddala mu kitabo nakati nkyasoma era ddala kituufu musajja kye yagamba nti ekyasa ekyo kigenda okusimwa
nga kiriko erinnya lyo Jamiru mukulu ekyo kiki nsaba Allah kibeereyo nsaba Allah kibeereyo basiraamu sisabye amatubutubu kyendiko nkitegeera sagala hisabu nze sijagenda kugisobola sigenda kwanukula sisobola kwanukula kibuuzo kya Katonda ate nabbi yagamba nti bw'owuliranga bakubuuzizza ekibuuzo weekwisha ebyo yagamba man nukisha alhisaba udhiba kasita bali kubuuza nti ate wano basi tewali ngeri yonna gy'oyinza kuwona ebyo omuntu bange ebyokusaaga naye omuvuyo guli mu bbaliro basiraamu okujjako nga waliyo ekyasa ekiwandiikiddwako nti Jamiru mukulu ekyo ne bw'onoobeerawa la baraza alladhina kutiba alayhim alqatl ila madaji'ihim ne bw'onoobeera mu kitanda kyo era kijja kujja kijireki kikuyingiremu naye nabbi agambye nti mukubirani oyina kyasi kirina kukulya kuyitamu ng'ogenda gye biri ebyasi ng'ogenda gye biri sahabi nabbi wema basi biwedde nabbi kyeyava abuuza sahabi nti kaifa qulta ogambye otya oba mutegeera ekyaliwo sahabi abuuziza ekibuuzo nabbi n'amwanukula nabbi amaze okwanukula ate amudamu gati obuuzizza otya kitegeeza waliwo ekikyuseemu waliwo ekikyami qala sahabi n'akiddamu ekibuuzo kisa kitinanga bwe yali akibuuziza mu kusooka nabbi n'amugamba nti naam ne nabbi n'addamu n'akyanukula nga bwe yali akyanukudde mu kusooka n'asembyayo ekigamba nti illa dayinu ekitakusonyiibwa ku olwo lyebbanja eribadde likubanjibwa fa inna Jiburila qala dhalika li mazima Jibuliru azze kati n'akimbuulira nkyongereko nti okujjako ebbanja Jibuliru manyi asula mu ggulu lya musanvu nabbi yatugamba nti okuva wano ku ttaka kuba yagendayo live okuva wano ku ttaka okutuuka tetulirengera bannange tetulirengera eggulu naye okuva wano okutuuka ku ggulu erisooka emyaka 5 ku nsolo ku kidduka emisinde emiyitirivu emyaka 5 nabbi nagamba nti okuva kwe oba bayingirirawa Allah yamanyi kati bwe muyingirayo okudda eri kakati amakulu kati muli neggulu ate abali ku nseno boli balengera kati ate muli waggulu waalyo kati ate okuvaawo okugenda ku lyokubiri nabyo 5 ekiruwa nga kidduka nga tekiyimirirangamu emyaka 5 kyenjagala mukitegeera gye gyaliwo wakati wa nabbi Musa ne Isa wakati wa nabbi Muhammad ne Isa wakati wa nabbi Muhammad ne Isa wakati wa nabbi Muhammad ne Isa myaka 5 Isa agenze Muhammad n'alyoka Yesu atasalamu ekitegeeza ffe olwaleero tugenze okujja mu Busiraamu nga nabbi ebbanga liyamala nga tannaba kujja oluvannyuma libaziddwamu emirundi emeka kumpi 3 15 34 naye Jibuliru okuva mu ggulu ery'omusanvu abayi mukiraba omusajja abuuzizza nabbi yanukudde olumaze Jibuliru abadde atuuse Allah yamugamba nti Jibuliru genda omugambe nti ayongereko nti illa dain ebyo byonna byali biraga dalailun nubuwa nti ono gwe muli naye wano si muzannyo nabbi wa rabbul alamin inama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun osonyiibwa buli kimu okujjako ebbanja Jibuliru ava ku kiŋŋamba kati hadithi eri mu kitabo kya Imaamu Muslimu hadithi endala nadhiruhu ya Abdullah ibn Amru ngera nabbi yagamba nti yughfaru lishahid shahidi asonyiibwa buli kyonono kye kyonna kyaba yakola kullu dhambin illa dayina okujjako ebbanja lyokali litamusonyiibwa hadithi eri mu kitabo kya Imaamu Muslimu mwetegereze nnyo ebigambo bya ulama ngenda kubisoma mu Luwarabu ndoza ne bwe sivundwa kati tuli okay mu Luwarabu twakola endagaano mwaka gwaggwako awalan ekisooka ono Abdurrahim bunu Muradi saba Allah taasa omusajja ono
أغانتي أن الوعيد المذكور في الأحاديث خاص بمن كان يستطيع الوفاء بدينه ولم يفي به. Ekitiisa ekyo ekyokubeera nti osonyiwa buli kyonoona okuggyako ebbanja kiri ku oyo yekka eyalinga mu nsi ng'abadde ayina ebbanja erimubangibwa ng'alina n'obusobozi obulisasula naye n'atalisasula. Kiziyadatun inda al-Imam Ahmad, kubanga waliwo enjatula endala eza hadithi entuufu eziri mu kitabo kya Imam Ahmad wa inda al-Bazzar n'ew'omukugu omulala ayitibwa al-Bazzar nga nnabbi agamba amini nga enjatula egamba nti falamma walla da'ahu faqal nti omukolo olunaku byali bwe biti omusajja bwe yamala okwogera ebyo ne nnabbi n'asituka n'agenda. Da'ahu, nabbi n'amuyita n'amugamba nti illa an yakuna alayka daynun laysa lahu wafa'u, okujjako nga ekitakusonyibwa kwolwo kwe kubeera nti ofudde ng'olina ebbanja nga tolina kinaalisasula. Qala al-Haythami amanyiddwa mu kugwera naye mu misomo gwa hadithi wa isnadu Ahmad Hasan. Hadith kyafaayo ekyo ennyongeze yeriko eri mu kitabo kya Imam Ahmad olujegere mwe yajjira lutuufu. Imam al-Qurtubi tumumanyi yagamba nti ad-daynu alladhi yuhbasu bihi sahibuhu anil janna wallahu a'lamu huwa alladhi qad taraka lahu wafaa wa lam yus bihi. Mwetegereze kiba kizibu omuntu okuwangana katalina bbanja, nti ebbanja erisibisa omuntu okubeera nti akeereyeseddwa okuyingira ejjana so nga yasonyiwa buli kimu kyonna wabula tagenda n'ebbanja ly'omuntu mujjana wagendayo batukuvu togenda nga waliwo akubanja. Ebbanja eryo libeera ku oyo eyaleka nga alina n'ebyokulisasuza naye teyalaama bbanja eryo. Aw qadira ala al-ada walam yuaddi, oba nga yalinanga obusobozi obusasula. Mathalani omuntu akubanja kiwagu kya tooke naye okuva lwe watwala ebbanja ly'ekiwagu ky'ettooke era ng'okimanyi bulungi nti akubanja ekiwagu ky'ettooke ofunye enkota zata n'ekiwagu, ofunye enkota nnyingi naye nga tofaayo kusasula. Bw'ofiira awo then weeretedde obuzibu. Oba awa mirundi ebiri oli eyafa ng'alina obusobozi obusasula naye n'atalaama n'atakireka mu kiraamo nti gundi amaanyi enkota y'ettooke oba ekiwagu ky'ettooke, oba ono yalinanga obusobozi obusasula naye n'atasasula nga kyali mulamu. Aw adanahu ay istadanahu fi sarfin aw fi safihin wa mata walamu yufi, oba ng'ebbanja ekyali muliisa kwali just kwonoona makulu nga tebwali bwetaavu ddala obumwewozesa. Just oba yayagala ku mathalan asanze bazannya matatu awo naye omubabiro ne gumukwata naye ate nga bazannya wa ssente n'agamba nga talina amuwadde n'akamu afudde buviwuwaawo abadde atambula kaawo talina nakapaketi mmaneke n'agamba wai olina olukumi awo lumpole nozojja mukuba ono nja kumusala ekisanvu. N'amuwola olukumi fi sarfin ne balukuba ne balutwala. Ono omusajja ennaku ne zigenda ne ziyita tanalusasula n'afa nga talusasudde. Otegedde bulungi. Wa amma man adana fi haqqin wajib, naye oyo omusajja eyeewola nga ddala yeewola mu butuufu akaana kalwadde katintima oba omukyala mulwadde oba naye yennyini mulwadde tayinaawo ssente n'agenda ku famasi ne yeewola eddagala nga ekyamwewozesa eddagala eryo lifaaka lwakuba bambi bwavu nga talina busobozi mu kiseera ekyo oba kyakulya oba kyakwambala. Awo usirin, obanga alina obukaluubirivu ddala mu butuufu nga tasobola kubeera nga yeetuusako ekintu ekyo mu kashi nga kye kyamwewozesa. Wamaata walamu yaturuku wafaa, n'afa bambi nga tasobodde kutuukiriza mu nnaku ezaali sigadde kawunja n'ennaku ze yafiiramu mwezi ennaku Allah teyamuwa busobozi busasula naye nga kyali kimuluma era nga ayagala nnyo era ng'ebbanja alimanyi. Fa inna Allaha la yahbisuhu anil janna insha Allah. Allah tamugaana oyo kuyingira jjana. Kitegerekese bulungi. Wayo Allah tamugaana kuyingira jjana.
wakati mwetegereze ebigambo bize bya mirundi ebiri ebigambo bya Qurtubi mujjiddemu ababeera nga be bagaanirwa okuyingira ejjana olw'engeri gye beewolamu ate wano ku nkomerero n'aleeta abakkirizibwa olw'engeri gye beewolamu ndowooza tebijja kubatabula. wakati after Ibn Taymiyyah fi fatawa al-kubra Ibn Taymiyyah yayisa fatwa mujizo eyokuna page 183 bi an yunzar bi annahu yunzaru yunzaru almadinu ono gwe babanja atunulwamu tuloke tugambe nti ebbanja limukerezza okuyingira ejjana wamu ne shahada ye oba nedda atya fa in lam yakun ma'ahu sidad bwe kibeera nga talina kyana abadde nga talina kyana asasuza bbanja lye sidadu dainihi fa innahu mazima ddala omuntu oyo yanfiru ekiseera ky'okulwana ne kituuka naye nga talina kyana asasuza bbanja asobole okugenda okulwana kuba kyandibadde kirungi nnyo bwe babeera nga bakugenda tikatugenda kulwana oba tugenda mu jihadi fi sabilillah kirungi nnyo bw'obanga obadde olina kubanja okwanguwa mangu okugira ki okusooka okusasula then n'olyoka osimbula n'ogenda. Alhamdulillah siina nze muntu ammanja mu umeno mwalimu omuntu eyali ammanja yali muzaŋŋanda oyo era alhamdulillah namusasula namusasulira neno mu kibira n'omulala eyali ammanja yali Haruna Saadi lanatullahi alayhi gwe bayita Benoni. Jazakallahu khair kudu tammanja gomanja non tammanja alhamdulillah munanga anti bwe mubeereyo tawuni nawo ogimanyi wayi mpolu 10 yawo nja kuluza wayi munna ogenda okakanga ng'ebintu bigize eki obyerabidde n'olwekyo bwekibeera nti ofuluma fi sabilillah ng'ogenda mu kukolera Allah azza wa jalla kiba kirungi bw'obanga ebbanja okyalijjukira kirungi nnyo okuwandika mujjukire nti ebbanja tteeka okuliwandiika zigundi ammanja bw'ati gwe babanja gw'owandiika waliyaktubu allazi alayhi alhaqqu Qur'ani bw'ekyo bwegamba gw'abanjibwa gw'okola ki gw'owandiika ng'ekyo bw'obanga ogenda mu jihadi fi sabilillah obeera nga ogenda n'osasula wabula bw'obanga tolina kyakusasuza then otekayo obuteesi n'ogenda biidhinillahi tabaraka wa taala mu jihadi fi sabilillah. Lwaki oleme kufiirwa byombi jihadi togifunye shahada oba oli awandifunye omukisa ate n'ebbanja tolisasudde oba mukitegeera. Ibn Taymiyyah ebisaana okuteekako amagezi bitegeerekeke bw'obanga tolina busobozi bwa kusasula bbanja oteekayo buteesi oyaka bwasi n'ogenda muki mu lutalo. Lwaki oleme kufiirwa byombi kulwokubanga empeera z'okulwana mu kkubo lya Allah azza wa jalla z'ofunye bw'oti k'ofulumye Allah n'akugerera n'okomawo kati nga Hudu bwe yakomyewo nga tafiiriddeeyo empeera ezo zokka ne bw'oti tunula emabega nga abakubanja nga bakomeeri ate abo banjagazaaki abo ze kubanja wakonankani wakugenda kukola ki nakkuba Allah azza wa jalla nga atandika kubasasula otunulayo nga wonna wakaze bonna bagize eki wallahi sibalimba basiramu banange kinjogerako kituufu. Lwaki olumu nabbi yayogerera jihad basiramu yagisomesa hakka ta'limihi kati basahaba kye bava mumbuuza ndi ya Rasulullah tulagirireyo omulimu gwe tuyinza okukola nga gwenkanankana n'ono abagenze mu jihadi. Nabbi n'abaga nti la tastati'unahu temujja gusobola. Basahaba ne bamuddamu nabbi n'abaga nti la tastati'unahu temujja kugusobola ne bamuddamu era ne bamwezengera tujja kugukola ya Rasulullah nga bamaliridde abasajja abo baali boogera mazima basahaba. Nabbi n'abaga nti abange temugusobola ne bamuddamu n'abagamba nti okusobola okufuna empeera za mujahidi bwe mulaba afulumye bw'ati mu makaaga ekigere kye ng'oyimirira ku musaala ng'otunula mu kibula ng'otandika okusaala okutuusa lwalidda nga tovuddeewoko ku musaala nga tolidde nga teweebase paka lwalidda buli omu yatunula butunuzi ku munne ani akisobola. Kale katugeze nti omusajja afulumye olwaleero
nadde ncha ku asiri afulumira lero ku asiri nadde ncha ku asiri akusangawo ku mukyala ngati wadduse wodda nabbi yagamba tokisobola empeera za basiramu okumanyanga empeera za jihadi nze zannema okubalirira ntera nnyo okwepampaliga n'embalirira zikaali ezo nengamba kati ekituufu kusoose eno naye zannema lwaki zannema okumanyanga zannema Allah yagamba nti wala yanaluna min aduwi nailan illa kutiba lahum bihi amalun swali bw'omala okuttomuka okunyiga trigger no tap ekyasi ne kigenda eri aduwi okwasiza oba tokwasiza oba omaze okutuukiriza ekyakutondesa ezo empeera basiraamu okufuna empeera ezikutuukiriza ekyakutondesa ozitakyakuzannya ekyo kimu ekyokubiri Allah akusaasidde ekyasa engeri gye kigenzeemu kikwasizza kati bwe kikwata bwe kiti Allah agamba nti wala yanaluna min aduwi naira okumukuba kuno kw'omukubye ezo empeera mpitirivu naye ate n'okutambula ekigere kimu oba okukola kulo ogenda omuggyeko essaati gy'alina oba omuggyeko emmundu gy'alina oba omuggyeko ssente z'alina ekyo kyokka okumujja wala yanaluna okumukwatako bwoti omuggyemu by'alina awo wokka empeera ziba ziyiika buyisi mujahidi omusobola toyina nawe omutandikira kati omusajja afulumye amazeeyo emyezi 3 alese mukyala we alese abaana balese buli kimu n'agenda fi sabilillah ebyasi ne bibwatuka bomu ne zibwatuka n'alemera bwowa Allah asojala n'atamuwa shahada naye bukyanga agenda emyezi 3 gw'oli kumusaala mu nnyumba yo ekyo kiveeko mubadde mutambula mugenda aduyi najja abasala bwati nalaba ennyayo yammwe naga nti kamanda jangu olabe omanyi papi Allah musiime bwe bali ne kasaada mu 2010 nga bali mwambushi yennyini aduyi yaja n'agitukamu wakati kati owamaliti owa aduyi yali mabegako kati ono yali akulembedde bajja naye nga batya akakubo bakatya kati waliwo omutwe gwali gugudde mu kkubo wakati kati ya akanagisifa akakulembedde ne kagulinnyako bwe kati bwe kagulinnyako kati mu kupoteza kwabo bwe batyawo kwali tekuteredde bulungi kyekava kutunula nga bano bapapi bakalabira ddala ne beboogera ne byekoogera babiwulira kyekava kagamba bane nti abayi ndabanga ennyayo y'abamansita omanyifu batuyita bamansita oyi ndabanga ennyayo y'abamansita olwali okukijjamukamu ekyasi ne budduka emisiri kati Allah agamba nti wala yatwauna mawti'an yagizu bihi al-kuffar ne bw'olinnyo bulinnye ennyayo ngaawo n'agira bwati n'atya naga nti bayise wano ekyo kyokka Allah nga bakuwandiikira naye musiraamu nange ompangako ku mpeera yakugulira buutusi kuba eyange bagimanyi buutusi gye nnyambala nti eno buutusi y'abamansita Allah yagamba mu Qur'an lwakuba mutimwagala kusoma Qur'an nti n'okulaba obulabi buutusi yo we yalinnye ekyo kyokka Allah yagamba nti kibaluma kibatiisa kibamalamu amaanyi okulaba obulabi we walinnye wagenze nadda temuwulire ebyasika babikuba bulijjo mu nnyayo yaffe baba bakuba mu byaki sadaka Allah yayogera masaba basiramu bannange Allah juzi omanyi Kabila bwe yali Kabila oli owogutu ogunene eyafa bwe yali ali mu Uganda Museveni yabawa ekifo oludda lw'Ebunyole eyo ne batendekerawo abakongole abali bajja okulwanyisa gavumenti kati ye Museveni abayambe ne Rwanda kati ye Bunyole eyo gye batendekerwa mwayingiriramu abayaye ba Uganda era mwebalinda kati mmaje ga Kongo era tubawulira nga boogera kati juzi bomu zino ezagenda bwezi n'okudda kati mukudda twabasibira awantu bwe kati mukakoona kati awo bakusuula ebikompola ne tulemerawo kati bwe twalemerawo ne tusirika oludalo ne tusirika masungana atutte NATO okugikola na buli ne busirikirawo kati buli ne kwaliko kamanda nga mukambwe bamuta simanyi bamuyita simanyi papaani
kono twamutta biidhinillah naye yali mukambwe yali munyarwanda bana banyarwanda baddugafu mudugafu muwanvu yali mukambwe yali amanyi okulwana kuba yabalingamu wakati nga bakuba n'emigo ene byasi byako kamala nga bavuma nga bayita bakazi olw'obutiitiizi anti Allah yagamba mu Qur'ani nti antum ashaddu rahbatan fi sudurihim min Allah batutya n'okusinga nga bwe bandikidde Allah dalika bi annahum qaumun la yafqahun busiru we bubatirisa banadamu bannabo okusinga okutyani eyatonda abanadamu tegeremo kubagamba kikino nti obusajja bwe bwalinga muli mu kingazi kiri nga fe tuli wano kati akamude kagamba ngoli kamanda agaiti mugende muteme emiti tutwale ensene najisiza fe zebakubye kati kano kagamba munna kaganda nikamugamba nti owaye wegendereze bujjamu obwo bumanyi okutuliya ngakogerera ddala tiwegendereze kajja kukuba sabawa mu mutwe bumanyi okutuliya ne bubanga obutagiraki ninga te era kiki kyenyini kye yagamba kawali wakasimba eto nakakuba mu mutwe wakati mu mutwe wakati basebo mwetegereze ebigambo byange shahid obulungi bwafuna basebo tebuli tosobola ne bwoba oyagala otya kubwenka wadde okuba butandisi tekisoboka busobozi n'olwekyo tofiirwa byombi n'otagenda kulana jihadi empeera entuutuli nezikusuba ate nga nebbanja misikini oli mu nnaku toyina busobozi bwa kugiraki byonna bikufudde genda olane jihadi oba ofiiriddeyo oba tofiiriddeeyo wonookomerawo wonna ne bwonoofa ne bwonookomawo tofunyeeyo minyago ekyo nakyo tujja kukirabako mu maaso ekyobutafuna minyago tofunyeeyo minyago tofunyeeyo kintu kyonna okomeyo oli munaku alhamdulillah naye empeera zojjeeyo ne bwonoofa nga tosasudde oli omusajja don't get worried totya teweeraliikirira byofunye ogenda kusazaako ku katono nnyo kusasula oli siringi 10 manyi milioni 10 milioni 10 what is milioni 10 nothing temuli makulu basiramu banna olwekyo tofiirwa byonna nti nina ebbanja sagala kugenda mu jihadi abantu bowuliranga bapalapalanya bwe batyo taata wange ate mama wange omanyanga nti oyo atidde ku mulembe gwa nabbi baaliwo omusajja yajja wali nabbi omuvubuka n'amugamba nti ya rasulallah njagala kugenda kulwana jihadi fi sabilillah naye nina abakadde ababiri lwaki yakyongerako ekyo mumanyi nabbi kye yamuddamu la ilaha illallah muhammadu rasulullah nabbi yamugamba ebintu bibiri yamugamba nti nkulaamira okuyisa abakadde ababiri obulungi teyamugamba era bawula baga nti yali ayagala amugambe nti togenda mu jihadi labirira ki baba tubawula bwe batugamba genda osome ekitabo bakiyita ahkamul jihadi nezakya Abdullah Azzam wa akhlaqul mujahidi shishani sijukira bulungi yamugamba nti uswika nkulaamira biwalidaika abaki obulungi omusajja n'amugamba ndekati ngende mu jihadi mbalekewo tolabanga ekibuuzo kyali kitegeeza ko nabbi nti gwomanyi oluza nabbi yali akyali musanyufu nedda lwaki yali amaze okuhassa kuba oli mubaka wa Allah yali amaze okutegeera nti ono ati mutirizi kati yeeyogeza asaba lwaki asobole okufuna waddukira mujjukire nti Allah azza wa jalla yagamba nti omuntu yenna asaba nti yalekebwa aleme kugenda kwetaba mu lutalo aba mu nanfuusi eyo Qur'ani innama yasta'dhinunaka alladhina la yu'minu aya bwetu begamba ndaba abakusaba mbu aleme kugenda kwetaba mu lutalo bukafiiri bunanfuusi bwe bubeera bumuli ku mutima gwe ensonga lwaki aba asaba aleme kugenda mu lutalo tubeera wano ne tuwulira bomu mu kilomita 28 nga tulwana n'abakafiiri naye abaana abo buli woofuluma bwoti bavubuka bato myaka 10 nzikiriza nze kitange yafiire eno nja kuba muli az'amaanyi nzikiriza ngende naye abasajja abakulu bonna bayitako nga basiisinya gatu teriri kugamba nti muzeeyi mandindese wa inama yasta'dhinunaka alladhina la yu'minuna billah oba ndowooza wartabati qulubuhum munyaba abawali mu aya eyo ne bekugisobya abasaba nti aleme kugenda mu lutalo
Mbagambye nti baaliwo ne mu kusooka kuba Allah agamba nti wa minhum man qala idhan li wala taftini. Aya bwetu begamba nti ayi owange mbaka wa Allah nkusaba ompo olukusa nneme kugenda kulwana wala taftini saagala genda kwetaba mu fitina. Efitina eyaki bagamba mbu abajasa abasiraamu baali basimbula nga bagenda mu lutalo gye baali bagenda kusinkana y'abafarisi wali wabeera y'abafarisi abayirani ku mulembe guno bayita abayirani babeera n'abakyala balungi nnyo kati mbu bano esitole bwe zajja ng'abantu be babeereyo nga bakuba sitole zaabwe ti tugenda omanye tugenda ti ati tugenda mu bafarisi mu kitundu ky'egiini ti wali abawala ku luno nange njira ki mufuna omuzaana kati olwo mani katonda alina obuyinza inna sa'yakum la shatta ebigendererwa byaffe byanjawulo ono bwe yawulira bano banne beesunga kugenda kufuna bazaana abaalungiwa abeeye fulusi ye yayigamu kyabunnanfuusa ate kwesiriwaza najja wali nabbi nabuga nti idhan li wala taftini ya rasulallah nze kyensazeewo sijja kugenda mu jihadi nsazaamu nsonyiwa nneme kugenda sagala kugenda gwa mu fitina nja kutuuka eyo eniya yange eyonooneke mu kifo ky'okulwanirira Allah n'omubaka we ate nwanirire kufuna bakazi nze ndeka sijja kugenda mulooza yali akitegeeza yali alimba yali yanoonyeza dda akeekwaso kuba Allah agamba nti ala fil fitinati sakatu akulimba okumanya nga akulimba kino kyokka kyazza okwogererawo mu maaso go fitina bulimba alimba kibi n'okusinga kiri kyabadde ateekateeka n'olwekyo bwe bati abantu babeera balimba babeera beekwasa naye nga baatidde okugenda okusisinkana omulabe wa Allah subhanahu wa ta'ala. N'olwekyo tofiirwe bibiri genda olwane wadde olina ebbanja bw'onookomawo n'empeera zo onakubanja ne bana bakubanja biliyoni ne bana bakubanja mbu simanyi wamugeya ne bana bakubanja mbu simanyi wakola ki simanyi ebyo tobifaako genda olwanirire Allah n'omubaka we Allah waakututa alhamdulillahi rabbil alamin tojjana ono tolowooza mbu ojja kubeeraawo wabweru olowooza nti ojja kubeera wabweru wejjana nga Allah dhul arshil azim mbalinda mbu ono paka lwalife kiyama kiyimirirewo mbu akusonyiwa oba omusasule mbu ono koyingira jjana tekisoboka busobose ekyo shahidi si kintu kyakuzanyirako maaso ga Allah azza wa jalla ejjana y'abashuhada ng'abeera atya wabweru nti alinda akusasula 1,000 tekisoboka busobose mbu alinda akusasula biliyoni gye wali omubanja tekisoboka busobose mbu alinda akusasule okugeya ebyo byonna byerabire musiraamu munnange genda olwane Allah azza wa jalla anakuwadde shahada byonna Allah agenda kusonyiwa okujjako ono kyakubanja nakyo kyakusonyiyibwa biidhinillahi tabaraka wa ta'ala. Lwaki ne bwana banga tebakusonyiye you are well off oli bulungi oli mugagga wa mpeera agenda kukubanja ki kuba Allah yagamba nti walwaznu yawma idhinil haqq n'agamba walala nti la dhuluma liyawma tebajja kusasula kisingako kwekyo kyoteekeddwa okugira ki okusasuzwa omusajja nakugeya nenga nti omulabi kabadde atudde awo abadde alemeddewo ssebo nange neesala amagezi nennegisaawo abadde azze kulya mmere yange nange neŋŋaana okujjula nange neŋŋaana okujjula kaakati n'obiwulira mbu wagenda ewagundi n'otuulatuula awo mbu n'agaana okujjula n'onyiiga nnyo nti gundi yagira ki yange yakola kikyamu okugeya kituufu si kyekyo yakola kikyamu okugeya naye ne bw'onooba omubanja otya toyina kyogenda kukoona wadde okumbogola akatono ku shahada ye ono yakugeya tomala na biseera era nkuwa amagezi musonyiyirewo omanyi kiyinza ate okukuluma nga akusasudde kuba badde olowooza mbu ojja kutuuka wali ya Allah yangeya kanange mwerippe ku mugongo tugende naye muki ate bakugobera awo oswale n'okugira ki omanyi kino kikabira kino ekinene ekyo ekikabira ekyo ekinene kati bwe kyatuuka mu buyinza mu Congo kyasakamu mandi kakati Museveni n'ayagala okwefuga Congo abbe nga bwalaba kati bwabba ne Kagame baagala kugifota balako Congo ko Kabila nti mudde yewa muwadde mwanyamba netuuka muki
mu buyinza muddeyo ewammwe muve mu Kongo ko bali tetusobola kugenda tubanje ebintu biyeterevu amagye gaffe gafa mangi ebyokulwanyisa bye twakoze okutuusa mu buyinza ko Kabila nti gundi mutule ne Museveni ne Kagame babalirire buli kyonna kye babanja Kongo wabula saagala babere ku ttaka lya Kongo olowooza Museveni kyamusanyusa kyamuluma sabanyumize kyafayo ky'omuntu nga abadde akusaba masikiini ng'asaba Haji n'akukoonako bw'ati nti Haji mba nsaba kyakulya nga mpako naawe mulema okukola ne mujja kusumbuwa abantu ogenda kuliko okutunula emabega ng'akutunuulidde bw'ati mu maaso ekyo kikutiisa oba kikutiisa ogamba kwata ogenda okukyuka nga Haji sente zo zikuyambe mmwe abakola biki ebidirira kwata naawe eri kwata sente kwata towulira ng'atambudde agenda kati kumwembya ali asizza okulumwa kati n'olwekyo ono musajja Museveni wabagamba nti nno Kabila wabagamba nti batuulaawo ne batuula mu kifo ky'okubalirira emundu 10 ng'aga nti mundu 100 ebyasi 100 agati ebyasi 200 kati nga bamanyi nti bw'anaaba wakukendeezako kuwakana ki nedda bannange tubale tubbye emundu 10 sente za mundu 10 kale ajja kugenda nga ku 65 bwe baleeta olupapula ewa Kabila ebyobubbi byonna n'abitunulira nga byonna bamubba bubbi n'agamba ow'eggwanika bayitirimaali bisaso naam bala simanyi obukadde bumeka manyi mumeka bawe abasajja baba bakyalinda nti bali balowooza mbo abavudde bakabira bajja kwemulugunya nedda mubaze bingi nnyo baleeta buleesi ttereke lya Museveni n'erya Kagame nti era mugende muve ku ttaka lya Kongo kyabaluma oba tekyabaluma paka kati efitina teggwanga saba Allah agyongeremu amaanyi kati noono naye bw'ati wajja okubeera ono abadde akubanja mbuli yangeya simanyi nagenda ewo okulya emmere manyi biki ate nga ddala mbutuufu nze era yangeya yanswaza nnyo yampeebuula yammalamu ekitiibwa kituufu akati obadde olowooza ki n'olwekyo bakuwejjana kuba yakugeya nedda ejjana gw'ogyekolerera oyagala bakuwejjana kuba nga oli yakola ezzambi nedda oba ezo calculations muziraba tojja kugifuna wabula engeri gy'oyina minzaani oli gwe weeteekako talina minzaani shahidi talina minzaani tagenda ku minzaani shahidi nolwekyo Allah azza wa jalla yaga nti la dhuluma al-yawma olwaleero tewali kulyazaamaanya naga nti asra'ul hasbina ye mubaza asinga ababazi bonna nolwekyo okugeya kwe yakugeya n'akuweebuula kusasulwamu kilo emu kitundu oba 2 zeezo abayi shahidi kilo emu kitundu 2 zimukolako ki tewali nga bakusasula ate omulala nze manyi yakola ki yali ayitaawo n'asinda linnya mazzi kilo emu kitundu 2 3 ate gwe 15 ate gwe wahakaza shahidi nga ataasigadde alinga bwali kitofu shahada tewali kijja kukukendeezaako tewali kijja niwe kinaba kitiiso ki tewali kitiiso kijja kukutiisa nti tokyayingidde jana teri kasitofu na shahada nga Allah jikiriza nabagamba si ntyo bakubye ekyasi n'ofiira mu battlefield mu lutalo mbolobo funye shahada nedda mwaba abatiddwa ku olwo lunaku wayatakhidhu minkum shahada Allah mwalonda kasita kulonda nti ofuuse shahidi basi waba tewali ddayo kubeerawo kikuluma basiramu bannange waba tewali ddayo kubeerawo kikuluma nolwekyo teekayo obuteesi genda mu lutalo tofaayo ku banja oleme kufiirwa byombi wayuayidu hadha ma fi sahihaini wa Ahmad min hadith Abi Hurayra anna nabi qala ekyongera okukakasa n'okuwagira ebyo byenjogedde ye hadith eri mu kitabo kya Bukhari ne Muslim ne Ahmad ne mu kya Imam Ahmad nga nabbi yagamba Abu Hurayra yatunyumiza nti nabbi yagamba timani akhadha amwala an-nas omuntu yenna agenda yeewole mali y'abantu yuridu adaaha naye ng'ajeewola mbutuufu era ng'ayina enniya nnungi nnyo ey'okugisasula adda Allahu anhu Allah amuyamba n'agisasula mukitegedde Allah amuyamba n'akola ki
n'agisasula either wano ku nsi oba ku akhira era agenda kugimusasulira. Agenda kugimusasulira wano ku nsi ne ku akhira. Waman akhadha noyo yenna agitwala yuridu itirafaha ng'agenderera kulyazamanya bulyazamanya bantu nga tagenderera kubasasula talina niya yona yakubasasula atilafahu Allah azza wa jalla omuntu oyo amuzikiriza. Hadithi endala eva mu kitabo kya Ibn Majah eva ku mama afe Maimuna radiyallahu anha agamba nti mazima ddala nabiyi wa habibi nawulira wa khalili mazima ddala nze nawulirira ddala mukwano gwange ate nga nabbi wange sallallahu alaihi wasallam yaqul ngagamba ma min muslimin tewali muslimu yenna yaddanu dainan ya'lamu Allahu minhu annahu yuridu adaahu illa addahu Allahu anhu fi dunya. Tewali muslimu yenna yewola bbanja ng'enniya y'entukuvu nga Allah akimanyi nti omuddu oyo enniya y'entukuvu ateekateeka ayina enteekateeka talina nteekateeka yonna yakulya tamanyi wabula ayina enteekateeka ey'okusasula illa addahu Allahu anhu fi dunya okujjako nga Allah azza wa jalla amusasulira ebbanja eryo wano ku nsi. Kitegerekesa bulungi? Ma min muslimin tewali musiraamu yenna yaddanu dainan yewola bbanja ya'lamu Allahu minhu annahu yuridu adaa nga Allah akimanyi nti niyo y'omusajja oyo ntukuvu. Omanyi mu Luwarabu bw'ogamba nti ma min shay tewali kintu kyonna nze mba saagala kukivunula bwentyo mu Luganda wabula nze ngamba nti buli kintu kyonna. Oba mutegera kye ngamba? Ma min muslimin tewali musiraamu yenna yaddanu dainan yewola bbanja nze ngamba nti buli musiraamu yenna eyeewola ebbanja nga Allah akimanyi nti omusiraamu oyo ayagala kulisasula amakulu ng'enniya ye nnungi okujjako nga omusiraamu oyo Allah amuyamba n'asasula ebbanja eryo wano ku nsi. Temulaba nga lwe Luganda olumpi lwe lw'okumpi ate nga lutegereka bulungi naye ng'eri yenjogera nabbi gy'aba yakozesa alayhi salatu wasalamu wabula ng'eno yenzivunula entuufu okuvunula kigambo ku kigambo nga nabbi bwe yakyogera oba nga Qur'ani bwe yayogera kigambo ku kigambo emirundi mingi kyonoona amakulu ga Qur'ani ne sunna ebyo Ibn Uthaymin babyogera bulungi mu kitabo kya tafsiri bali nga boogera ku nzivunula za Qur'ani zibagenze bavunula tarujumaati nga bagiteeka mu nnimi endala. ففي هذين الحديثين مwezo hadith ebiri zetulabye mulimu ma yadullu ala itibari niyya as-sadiqa fil ada mulimu nti ekisinzirwako yenniya ennungi gye walina mu kusasula wa anna Allah yuaddi an sahibiha era ddala Allah akusasulira gwe nanyini bbanja fayurja Allah yatanawalahu alwa'idu sabiqu n'olwekyo kisuubirwa waliwo essuubi nti oyo abeera ayina enniya ennungi ey'okusasula ebbanja Allah azza wa jalla tamuteeka mu bali ab'okubeera nti bo tebagenda kusonyiyibwa era tamuteeka mu bali abagenda okubanjibwa ku lunaku lw'omusango nedda wabula ye agenda kubeera nga asonyiyibwa kasita alibeera nga afiiridde mu jihadi fi sabilillah. Amakulu nebbanja nalyo libeera limusonyiyiddwa amakulu kasita abanga yalina enniya ennungi ku nsi nga tannaba kufa. Walihadha qayyada al-ulama n'olw'ensonga eyo baba walimu baasiba ne banyweza amura tashiridi fi ddaini biman tahawana biqada'ihi ne bagamba nti nedda ebbanja eritiisa nabbi yayogerako mu hadithi gye twatandikidde ddala naye musomo nabbi yali ayogerako nedda yali ayogera ku oyo abeera yeegayaliridde obwegayalirizi mu kusasula ebbanja eryo. Amma man istadana dainan fi ghairi sarfin wala tabdhirin thumma lam yumakkinuhu Allahu qada'ahu fa inna Allah yaqdi anhu mata aw qutila kama dhakara dhalika ibn al-muflih fi al-furu'i. Wabula ye omusiraamu abeera atutte ebbanja nga ebbanja eryo lyeyewoze sirya kwonoona nga bwe nabagambye omusajja atwala ebbanja mathalan ekyekolerako kye nabatedde nga abadde azannya mbu ayagala kuzannya matatu oba mbu yeewoze anywa essigala oba yeewoze asibe wombo omupiira simanyi bagenda kuteeba ggoolo wabula nga yazeewola mu butuufu.
thumma lam yumkinuhu so si yumakinuhu kiri thumma lam yumkinuhu qada'uhu wabula oluvanyuma bambi n'atasobola kubeera nga asasula naye nga yazeewula mutuufu inna allaha yaqdi anhu Allah azza wa jalla amusasulira mata kabeere nga afudde na bufi olumbo olwa bulijjo nga musiraamu au kutira obanga tiddwa mu lutalo lw'eddiini وقد اتفق الفقهاء على أن المسلم إذا وصى بقضاء دينه أو جعل له وكيلا وكان عنده وفاء فإنه يجوز له الخروج بغير إذن صاحب الدين بقى بابا علماء ntikasito musiramu abeeranga ayine ebbanja wabula ate n'ayongerako n'ekyokubeera nga ategeeza abooluganda lwe nti nina ebbanja gundi ya mmanja amakulu bwe mbanga Allah abadde antutte mubeeranga nga munsasulira ebbanja eryo ekyo agenda bugenzi tategana na kusaba ono amubanja lwa kikulu kubanga alese ayina gwalabire nti mbanga afiiriddeyo gundi ya mmanja alhamdulillah kibeera okay kadha alhal fima idha kana dainu muajjala mungeri yemu omusajja ono bw'abeera nga ayina ebbanja kituufu wabula ng'ebbanja lino lyalina si lya kusasula mwezi ennaku ezigwiriddemu olutalo oba mukitegeera katugeze nti olutalo luguddewo olwaleero mweno wiiki ku lwokuna mathalani oba ku lwokubiri naye nga mu mwaka gwa 2013 olutalo we lugwiriddewo naye nga mwakola endagaano n'ennanyini bbanja nti ogenda kumusasula mu 15 nga gutandika oba 2014 nga guggwako kati nneme kugenda kulwa na ntalo za ddiini kubate nga n'ennaku z'okusasula tezinaba kugira ki zinaba kutuuka nedda n'oyo naye agenda bugenzi tewalina kugamba nti ayogereko ne ono amubanja وهذا باتفاق الأئمة الأربعة بنا بإمام أبانا إيشو باكيكيريزغانياكو ودليلهم قصة عبد الله بن حرام الأنصاري في الصحيحين إلى obujulizi bayina kweyensonga ti omuntu agenda bugenzi gatabulidde na amubanja kasa kibeeranga ennaku lizokusasulira mu tesina bakutuuka kyekyafayo ekiri mu Sahih Bukhari ne Muslim ekya Abdullah ibn Amr ibn Haram agamba nti kharaja wa alayhi daynun kathir yafuluma okuva mu makage n'agenda okwetaba mu lutalo kyokka nga alina amabanja mangi mayitirivu fa awsa bihi ibnahu Jabir n'abeeranga yaleka alamidde mutabani we Jabiri namutegeeza nti gundi amanja oluvanyuma n'agenda thumma stushhida ono Abdullah era bwatyo yafiirayo teyakomawo wadhalika bi'ilmi nabbi yali akimanyi nti omusajja bamubanja era yakimanya nti omusajja oyo yaleka alamye ng'ategeeza mutabani we bamubanja wabula lamu yadhumuhu teyamuvumirira teyakyawa kikolwa kye yakola bal madahahu nedda nabbi ate yamuwana buwanyo n'omusajja yagenda okulwana nga ayina n'ebbanja waqal n'agamba mazalatil malaikatu tadhilluhu biajnihatiha hatta rufi'a nti okuva le baamutemye kuba baamutema olutalo ne lweyongera okugenda mu maaso nnyo ekiseera kiwanvu amasaawa mangi naye bwe baamutema n'agwa n'afa bamalayika bajja ne bamubikkako ebiwaawaatiro ng'ali awo mayiti bannaye saba Allah mpe shahada Allahu akbar walillahi alhamdu bamalayika ne gwe bamalayika bakubikkako ebiwaawaatiro bakubikira ebiwaawaatiro simanyi nange ejenyinza kukinjonyora mu bannaye bamalayika bakubikidde ebiwaawaatiro bane ekigambo kinene oba simanyi oba bukirize bwe butono oba kikisimanyi naye ekigambo kinene bannange fama zalatil malaikatu tadhilluhu oba tudhilluhu biajnihatiha hatta rufi'a olutalo lwagenda mu maaso nga ye yafudde dda eno nfuufu esi n'embalasi zifu naye nga malayika mwe mulabanga enfuufu ne malayika ga zimubikiridde abayi mulaba muti omuntu ng'enkuba ebadde etonnya ng'akutte manvuuli ng'atambula nga yebikidde manvuuli temulaba nti aba ali bulungi eno yonna waggula batatobya si kyekyo naye ate kiri kitya nga ate si yagikutte n'ogikwata wabula bagimukwatidde temulaba nga atoyo ate aba asuzeewo ekyo sooka okireke kiri kitya ku muntu ng'ayina emmotoka mubadde muli awo n'ava eri n'akasumuluzo ke ate tuli mugyebaleya naggulawo n'agenda abavubuka mwena musigala mugize eki mumwegombi bwe kiri kitya oyo nno kale bwe kiri kitya ate nga mbadde muli awo najja mugenda okulaba nga ono atambula waliwo ayongedde mu speedi n'amuyitako mu maaso n'adduka mangu naggulawo enzigi n'amuggulirawo n'adda ku bbali ono n'agira ki ate oyo
temulabanga asinga oli yasoose nolwekyo bwe kiri kitya malayika nga zikubikkirira bubikkiriza sigwe webikkirira nedda bane kye nabagamba ne bagamba bannange ntya buti kwatula naye nandyatudde ne ŋŋamba n'enkikubawo Sekobedi yagambanga nti okubyewo ekinene oba n'enkityemula nti okufa kwa shahidi kunyuma naye nkitya kuba nsoose kugamba ekigambo nti kufa ekigambo kufa tekizanyirwako ne bamalayika basigadde okutuusa olutalo lwe luwedde ne bajja ne bamusitula ne bamutwala ne bamuziika nabbi n'amusalira ne bamuziika obwedda bamubikkiridde abaye la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah bamalayika bajja okuva mu ggulu wa Allah ne bajja kubikkirira musajja oyo ne bamubeerakaawo paka olutalo lwe lwaggwa banne ne bajja nga kati batandise okuziika abasiraamu ne bamusitula ne malayika ne ziryoka zibuuka obwedda malayika zirinda mwanadamu obwedda malayika obwedda zirinda obwedda ziri ku muntu ono gwe zirinda la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah saba Allah mpe shahada bannange ne zibuuka osasulira ki distance eri mu kugenda olaba abantu abagenda kwalavyo okuleeta ebijanjalo twabaga nti babeera bakuleetedde ekijanjalo senaka akakopo obaweeko osasulira ki akuleetedde kasukali senaka akajiiko obaweeko omusajja agenda namala ennaku 3 akomawo awunya bibutusi biki naye agenda anyweko ku kikopo ekibuguma naye osasulira ki malayika ezasse okukubikkirira naye okoze mulimu ki ogukubikkiriza obadde okola ki ekikuviiriddeko okufa malayika ne zijja mumubikkirire olusa lutalo lwe lufa ate mwetegereze bano bamusituddewo okugenda okumusaalira zigenze n'omwoyo abaye bagenda okuziika ennyama ya mujahidi shahidi wano ku nsi nga ye yatandise edda eri ebyengera by'omujjana almuhimu sahabi nabbi amuwaanye wamu n'ekyo nga yafa ayina ebbanja nedda si ekyo kyokka kubeera nti bamalayika bamubikkirira waliwo Imam Ahmad riwaya endala eva ku mutabani w'omusajja oyo yennyini gwe bayita Jabir ibn Abdillah ng'egamba nti kalamahu Allahu kifaha bila turujumani Allah yayogera naye buterevu waziwazi kwolu nabi wagamba turujumani abanga agamba nti muvunuzi wabula nze ngamba nti nga tayise mu kitonde kirala kuba kiba kizibu mwanadamu ogumiikiriza okwogera Allah azza wa jalla kwayogera Malaika Jibril eyo eyina ebiwawaatire 500 byeddusa 500 naye olumu baali balina ennabbi nabbi n'amugamba nti njagala kuba yajjiranga mu fesi mu nkula ya mwanadamu musajja nabbi n'amugamba nti naye wange naam njagala okukulaba nga bw'obeera mu uniform yo ey'obwa malayika Jibril n'asaba Allah nti Muhammad yansaba mwerage Allah n'amugamba nti mwerage naye nabbi ayimiridde wano yalengera Jibril weri ng'eyanjuluza ekimu ku biwawaatire 500 nga wano wonna wakutte enzikiza yali ekitadde nga wabisse wonna eggulu tokyalaba ku ggulu n'enjuba tekyayitamu ekiwawaatiro kimu naye wamu n'ekyo ekyo ekitonde ekyo eky'amaanyi bwe kityo Allah bw'ayogera kizirika gwe mwanadamu onoosobola otya okwogera kwa Allah azza wa jalla nabbi bw'agamba nti bila turujumani Allah ayogedde naye nga tewali mutaputa
ngamba nti gatayise mu kitonde kyonna abaye kiri ekitonde mu butonde bwaki amaanyi ge kirina tekisobola kugumikiriza kwogera kwa Allah azza wa jalla. Era Qur'an etunyumiza negamba nti bidda buzingulu oyo Jibril oyo yasooka okudda engulu. Kati zino malayika endala ezidde engulu nga simubuuza nti agambye eki nti al-haq al-haq al-haq. Ayogedde mazima tabaraka wa taala. Bannange waliwo omusajja yawandika ekitabo n'agamba nti mwabakolerera ejjana mwabakola ibaada mbu musobole okufuna abawala b'omujjana mulabi. Nze nkola ibaada nsobole okulaba kwani ku Allah jalla wa ala. Omusajja bato beyagamba naye bannange oyo Allah yayogera n'omusajja ono eyafa mu jihad. Emane shahidi mutu namna gani bannange? Ekimufuula shahidi omujulizi w'eddiini bane eddiini eno kyeki bannange? Okulwanirira eddiini eno kyeki bannange? Nga mulabye abatali mu birowoozo birwanirira ddiini, nga mulabye abatali mu busiraamu, nga mulabye abatali basiraamu, nga mulabye ababulwanyisa nga mufudde. Ulira ababulwanirira bye balina. Allahu akbar walillahi alhamd. Allah yayogera n'omusajja lwaki? Swara shahidi, amaze okufuuka afunye ekyewo ky'obwa shahidi. Laba ekyengera kye yafuna. Awo basajja bayimirirako obusiraamu nga bwakatuuka e Madina. Ba Abdallah. Kasebo bweyayogera naye kifaha bila turjumani nga tewaliwo kitonde kirala kyonna. Qal yamuga nti tamanna ja Abdallah saba kyoyagala. Saba kyoyagala. Osabani okisaba Jamiru ojja kumusaba ebintu musamba kugambe nti ebisatu sibigiraje tebiriiwo mu sitoowa. Ebina atasooka kubuuza ebibuuzo buutu seeyo ewezezza omwaka sitira eno yayulise etya. Naye osaba Rabbul Alamin. Tamanna nsaba kyoyagala. Nabbi agamba sallallahu alaihi wasallama nti atamanna an tu'idani ila dunya fa uqtala fika thaniyatan. Ulira omusajja kiyasaba yagamba nti njagala onsizeeyo ku nsi. Kino kyendabye kino kye mumanyi kye bayita anko kyeki temukimanyi? Edda twalinga mu concert mu masomero eyo gye twasomera primary nga baleeta concert nga talulusi mutamu yokusatu nga tunaatera okufundikira nga baleeta concert muzimanyi waliwo obugroupu bw'abayimbi eyo nga concert mugenda simanyi mu Pride Theatre ebyo bwe biti ebyaba waliwo ebigroupu y'abayimbi simanyi Kadongo Kamugu simanyi group simanyi ani enagise eyo ne bajjaawo ne bakungana ne babayimbira ne bazimba ne bagenda eyo bayita concert. Ndowooza abaganda baguyita muwoleso simanyi. Naye bayinzanga okuyimba oluyimba abantu bonna mu kibiina abaana bonna ne bakyamuka essomero lyonna ne bakyamuka. Kakati okulaga bali abaluyimbye nti musiimye nga bagamba nti anko amakulu nti muluddemu omulundi ogw'okumeka. Ye Jabir ibn Abdillah agamba nti nze kyendabye mu kufa kwange ebintu byangu bwe biti ate mu bwangu bwabyo ne muvaamu ebirungi bino byonna. Kakati nze kyenkusaba nkusaba onzizeemu omwoyo nzireyo e Uhudi ngende mu maaso n'okutoba n'abakafiiri baddemu banzite ate era nnyumirwe nga bwe nva okugira ki. Allahu akbar walillahi alhamdu. Saba Allah tuwe enkomerero ennungi. Mukaseera ko Allah yamudamu n'amuga nti inni katabtu ala nafsi annahum ilayha la yurja'un. Fatamanna
yamugaa nti wabula nakiwandiika katabtu ala nafsi nakiwandiika makulu tekikyukamu la yubaddalu alqawlu bayna yadayya nakiwandiika nti kasita omuntu afa okuva mu nsi takola ki taddamu wabula no sabayo ekirala osaba ki qala atamanna an tarda anni fa inni anka radin nkusaba onsiime mazima nze ndi musiimu ku ggwe bato yagamba Allah ayogera nani Allahu rabbul alamin eyatonda wano wetu yakutonda gwe nange kubalala okumanyi eyatonda okusiiwa okwawula otya eyatonda okukambaga eyatonda okunyenyera ebyo nabyo bimanyi mwe mwabitonda oyo ate namala nabituyigiriza natonda okutungununa abaye oyo gwayogera naye rabbul alamin eyatonda buli kimu amugamba nti ndi musiimu gy'oli bino byonkoledde okumpa obusiraamu afaman kana mayitan fahyaynahu waj'alna lahu nuran yamshi bihi fi nnas kama mathaluhu fi dhulumati laysa bikharijin minha buli soma aya eyo newunya Allah azza wa jalla damulira kabajja kityo wamala jita kibuye kefa wasumanyise waka bidandi katamba kiwanuka serubiri abo nabemenya nakula nabo bonna bafa bakafi afaman kana mayitan Jabir wafuna omukisa obusiraamu ne bujja mu Madina n'obukkiriza Allah nakuteekerawo ekitangala motambulidde okutuusa olwaleero nsiimye Allah kye wankolera nange Jamiru ngamba nti ndasiima Allah kye wankolera naye nkusaba ekintu kimu kumpa shahada ndajanidde shahada eyo bannange newe mbeera nga ndi bwomu wakiri bino mwokwogera mu kiro mulowooza nti nina kyenina sirina kyenina era wemba sigifunye kitegeeza sirina kyenfunye nina ki bwe sigifuna mba sirina kyenfunye mbange yagenda mu katale nekombeera bwe sifuna shahada buzibu ate bwalubeerera sahabi akusiimye Allah nkusaba onsiime emirembe n'emirembe asebo katukomaawo ku nsonga ya ebbanja nga tukirabye tubanga oyina ebbanja kiseera ky'okulwana entalo nekituuka tosabanga nanyini bbanja genda bugenzi kulwana mukubuli Allah azza wa jalla bw'oliba okomyewo omusasule kakiberenge ennaku z'okulisasula zaayita mudda naye nga tonnaba kufuna bufunyi busobozi ulisasula togenda kufuna musango Allah azza wa jalla agenda kukusasulira ebbanja eryo ate ne bw'oliba ofudde ng'oli shahidi tekikuganda kuyingira jjana mujjukire nabbi yagamba nti asonyiibwa buli kyonoono wabula ebbanja liriko nannyini lyo ate ono omusajja teyafudde kulwa nannyini bbanja yafudde kulwa Allah yamusonye buli kimu kyonna wakati we naye kitukudde wa amono omwana adamu munne abadde amubanja ku nsi ye Allah azza wa jalla olw'okumusiima kwe kwamusiimye ono afudde ku lulwe agenda kumulongooseza olulongoosa lwaki basiramu bannange Allah azza wa jalla tasobola kukusiima bw'atyo nga bwe yasiima omusajja oyo n'ogamba tagenda kukuggyako bbanja tasobola kukulekera kantu konna kakuna kuwaza tekisoboka busobozi lwekyo mere bagumu nga mujjukira obukwakulizo buna lubeerera tukutalu fi sabilillah otirwa mu kkubo lya Allah azza wa jalla obadde olwana obusiraamu bubeerenga bwe butufuga bwe butukulembera bwe butulamula swabiran ng'ogumiddewo muhtasibun kulwa Allah si bano kukuwaana nedda ng'olemeddewo kulwa Allah mukubilan obadde ogenda maaso gye bali nkayira mudibirini nga tobakubye mabega ebyo kasita bituukirira bannange bizibu nnyo
okujjako Allah azza wa jalla nga yabikugondeza. Tusaba Allah azza wa jalla bitugondeze bannaye. Allah azza wa jalla nakiriza tuddamu okusinkana tugenda kutunuulira ku idha ndamma ilayha ayi niyatul jihadi qasdun ghayruha ekirala omuntu nga abadde anuyiridde kugenda kulwana litakuna kalimatullahi al-ulya wabula ne kweyongerako ekirala wa huwa al-maghnamu mathalan n'ateekamu n'enniya y'okufuna eminyago hal huwa fi sabilillah abafu asigala akyabalibwa nti ali mu kkubo lya Allah azza wa jalla obonedde ekyo kye tugenda okuhalla omulundi ogujja Allah azza wa jalla wanaaba nga akkiriza. اللهم انصر جميع المجاهدين في كل مكان وحال. اللهم رد عنا جميع مكر وكيد أعدائنا واجعلهم الأخسرين. اللهم واحد كلمتنا واحد صفوفنا واستر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم اشف مرضانا واجبر كسرانا وارحم موتانا. اللهم لا تشمت بنا الأعداء ولا تسلطهم علينا ولا تسلمنا إلى أيديهم أبدا ما أحييتنا واجعلهم الأخسرين. اللهم واحد كلمتنا واحد صفوفنا. اللهم رد عنا جميع مكر وكيد أعدائنا واجعلهم الأخسرين. نسألك شهادة المحضة مقبلين غير مدبرين محتسبين صابرين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى اللهم وسلم وبارك على محمد النبي الأمي وهو آخر أنبياء الله والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.